Ampuliriza nkulamusizza era nenkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyolwaleero nga tuli mu ssuula eno ey'okuna nfuuka enfuuzi. Mu kitabo kino abantu balamu kkoyi ekyatuwandiikirwa mukadde waffe Ssemwanga Kivumbi bantu balamu. We twakomye oluwedde mujjukire tera twabadde mu ssuula eno yennyini nga mu kitundu ekyo omunyumya yabadde atutegeeza ku mboozi eyamunyumizibwa jjajjaawe ku ngeri nnyina gye yafaamu oba gye yalogebwamu. Era we twakomye oba bye twalabye omukazi yennyini eyaloga maama wa munnaffe okutuuka okufa ye yabadde ali mu kunyumya ng'alina mukwano gwe gw'anyumiza engeri gye yalogamu maama wa munnaffe. Era nga we twakomedde ddala yabadde amaze okwesolesa essabo nga ne jjajja amaze okukkalira era ng'amwanirizza. Ndowooza bye mubijjukidde. Kati obutayonoona yadde eddakiika endala munzikirize nviire ddala awo mbongereyo n'ekitundu kyaffe ekyolwaleero nga tuli mu ssuula eno ey'okuna nfuuka enfuuzi. Yeenaanika ebifundikwa by'embugo 3 nga bimukoma mu ntumbwe, n'atikkira omukinga omuwunde mu butiiti n'ensimbi ku jjoba, n'akuba enkinga y'engoma mu mweso omulundi gumu, n'asooka akoowoola abakulu, abalongo, emizimu, emisambwa, lubaale n'amayembe byanguweko mangu biramule, ng'eno bw'akommonta eribindi mitwe 2. Yafuula amaaso n'eddoboozi kwe kuba ejjagalamukko nga Muwanga olwo amulinnye ku w'emisindu ye. Kwe kunnyaniriza nti, nsanyuse okukulaba muzzukulu. Ko nze nti, kale jjajja nammwe mwebale okujjanjaba n'okukuuma. Ko Muwanga, nawe weebale kutengejja n'okukongojja. Ndabye wano ensonga ekuleese mwalwanaganye ne nnamwandu n'akuluma ku ttama bwe guli. Ko nze nti, bwe kiri Ssaalongo, njagala tumumize omusu andeetako atya enkovu gye ssaazaalibwa nayo ng'ate anjagalira nebaze. Kyokka njagala afe ng'asoose kulwazibwa lukonvuba. Muwanga, muzzukulu, nze nkebera bukebezi nakujjanjaba byokka, naye ng'ejje lya Kabaka bwe litaggwaayo kankuyitire mukama wange Lumalabantu omunyala y'anaabisobola. Kanzire ku mabbali y'alamule. Mu butikitiki nga 2 nalaba Mmandwa yeefunya yeegololamu ng'olwo agobye ku jjoba, n'ambuulira nti, ffe tuli banyala, nkola ya ngeri ki gy'oyagala okuttamu omuntu wo? Kuba tussa embalabaasa, embulaga, emisota, laddu, ettalo, ebbanyi, musooke n'amuzinduukiriza emugga ng'ase n'amazzi, n'amunywa nga basima. Nasooka kutengera, oluvannyuma nasalawo kyakumussa bbanyi. Jjajja Lumalabantu yeeyambisa engatto za Muwanga n'azinyugunya mu kasolya, zaavaayo ne zintonnya mu kawompo. Yandagira nzironde nzisse mu kibbo nga bwe nkutte ku mukkiro. Nakikola. Oluvannyuma yansalira obujjo oba ensimbi. Yansalira ndeete na bino: ettaka ly'amalalo g'omwana yali akuba enda, omutwe gw'akatoloogo n'ogw'enkofu, n'empande ensajja. Namukaabirira nga bwe siisobole kubifuna. Wajjawo akafunya matama oba akasiriikiriro. N'ansaba omutwalo gw'ensimbi. Kwe kwekwatakwata mu kikankanyiga, engalo zaagwa ku nsimbi nga nsola. Kwe kukoowoola musajja we Wampa Sseruganda abikime mu kyagi. N'amutuma n'okusekula mu ddagala lye saategeera. Yabigatta mu biyengo 2 n'ankulemberamu
tubitwale tubifugike mu kibira ku nkolokolo y'ekitembe nga bwe neebikkiridde omukeeka gwa kalannamye eno nga bwe naamiriza nti nze ndi Namutaawusa ab'ebuvanjuba n'ab'ebugwanjuba mpawo kitakya n'omusulo gukya ku nsiko omukazi omunafu tayita njala kujja ndikise kuzo era lukofu olukazi olwannuma njagala lulwale lutolooge lukonvube lukonzibe lufiire mu bulumi ng'ekitembe kino bwe kibeera mu fukufuku w'enkuba mu ttoggo lufe ebyo olwaggwa nga tunyaamuuka kudda muka yampa empuli y'okufuuweetera mu mmindi ya kawumpuli nga ndi bukunkunyege okumala enzingu 3 ku nkya ne mu ggwango wamu n'eryokwesiimuula ku kizigo ky'ebbeere bukiikakiika ennaku omwenda bwe zaggwako omusujja lwe gwamugimba n'ettalo ebyamuviiramu kookolo w'ebbeere ekyamuleetera okuleenya n'ekyaddirira mbeere kulisalako ku ndiri teyalwako nga lutema nga muwona oyo anti munnanga akukola obubi akwerabiza Katonda era guluma yaguzza mbu maziika ge bayagala okubisiinyaako bwe namusse abandi nga baŋŋaanira nti naawe obimanye 10 terikyawo omu waba wakayita emyezi 2 ne ntandika nno okwejjusa tekale lwaki nakikola okumuttira mu maanyi atyo ng'ate n'okusooka yali nakawere okumulesa omwana w'omutennyo bino byonna byankeŋŋenteza emmeeme naye nga byonna byakulonda bwoya mu kkukuuzi fe abakazi we tuba tusibidde tetusumulula twejjusa luvannyuma nga kitukoze tukimaze Abaganda baalulaba nti abataka mbizzi zikkuta kiro bino yabinyumiza munne ng'amuyita mukwano gwe nnyo era yamukalaatira obutabyogera afe nabyo omusiru nga tamanyi ng'ono gw'ayita munne abikutte ku katambi ke yali asibidde mu kikondoolo ebbanga nga liyiseewo n'akatwalira ate mukwano gwe oyo nno ye yakatuusa ku jjajja ye alyoka abinnombojjere byannumya omutima ne mpulira nga bwakedde mpulira gunsoya gwonna gwagala kumbuukamu katono entunnunsi zintuyize mu kaseera ako namubuuza ye yakolawo ki ng'abitegedde ko ye munnange nandikozeewo ki ng'omuntu wange mufu oyo namulekera Katonda nzijukira nabuulirako mwannyinaze Ssenkulummandwa mu luggya lwaffe ye yabigoba okuva ku bigere okubituusa ku mutwe yalabira eddala obutuufu bwabyo anti yagenda n'akwata omuzimu gw'omutemu ne gubimuviira ku ntono naye nga tumala gafuuyira ndiga mulere anti kasita owuwa kufaako byonna oba omira ku gannyanja ate oba okyazzaaki waliyo amagombe agazza munnange bwe yabisirisa ne mubuuza omutentegule gw'omukazi oyo yatta nnyabo mumanye yasooka kundabula obutasamwasamwa nabyo nkone nabyo era agamba bw'ati munnange luli olukazi lukaakiraza mwoyo oluggufu olwo konze nti jjajja kana akakazi akatono kannakimpiginya buutiti katudduutu mumpi awunya ttaka mumpi atunda kwakeeya akalina akabina k'olinnyako ne weerippa ak'olubuto olwakabanika n'ebitego ebirimu enkobogo ko jjajja bwe gwe naabuuliranga nnyabula ennyaanya bw'okalaba konna n'agaasa ag'enkejje ak'ennyika enkima n'akatwa ak'ensolima n'embazzi z'amannyo omwo mwe koogera kajabiriza nga bw'okalaba kaddugala tibitibi n'omutima bwe gukali ng'ogw'olukokobe munnange yo ye yakufuula enfuuzi oyo yennyini ye yatta nnyoko jjajja yalaba gammyusa ennyini ntandiikiriza okwoza ku mmunye nansirisa nga baŋŋamba nti manti ensi bw'etyo ye ate talifa aliremera ku nsi lubeerera naye ekiseera kye kirituuka n'assibwa ku kaba
kijja kutuuka. Mba nkyamutootooganya abimmalireyo, kwe kubimpugulako n'antwala ku mboozi ya mwannyina era eyafa obubi ate nga wa mulirwano gwa Kirazamwoyo bawa akakazi kali akatta nnyabo. Mbu Kirazamwoyo ono yali mulunzi kkungwa owa buli kisolo, mbonga naye ebisolo bye abirundira mu nsuku na mu nnimiro z'abalirwana be. Yali musajja n'antagambwako oli nga nnaluwali ng'omulaala ayambala empale nga ne kamala kakutanda n'obyogerako ebyokulundira mu nnimiro akwambalira n'akuvumaavuma. Oluusi yakuwalabulanga n'akuvuma bw'otonteza olulimi ng'eno bwakuwandulira n'amalusu. Olaba bikususseeko ng'oziinuuka kweddira wuwo munnange. Ssebo n'abamu baavangayo n'obwo balangula okunkuunokuuno. Fe abatiitiizi atunaabirako nga bw'ayagala. Tulina ekyokkola tumussa kasiiso. Lumu embuzi zaagwa mu ntembo ya mwannyinaze ne zeekola ekigenyi obutazirekaako wadde obulagala. Ekituufu ebitooke zaabigujulagujula naye olwaziraba munnange n'azigoba mpaka wa Kirazamwoyo. Kirazamwoyo lwamulaba amubambidde n'amugamba amwamuke mu bwangu ave mu maka ge nga bw'amugamba nti azze kumutemula n'okumuloga. N'amuwereekerezaako n'ebigambo ebirala bingi nze bye ssaamanya. Noono teyali mubi ng'akuuna kudda wuwe. Bw'okuva olwo Kirazamwoyo yagifuulira ddala mpalana kasiggu nga takyamubuuza, bwe basisinkana abigula mu bigule n'okumusibira obusukuttu. Mu bidandali nga y'emboozi etamuva ku mimwa nga yamwogerera. Yampuliriza. Lwaki ku bigambo bya Kirazamwoyo? Omulundi oguddako si kwe tuba tutandikira. Tuwulire Kirazamwoyo ki kye yali alanga munne ng'ate embuzi ze ze zaali ebitooke by'oli. Abantu balamu kkoyi. Mubeere bulungi. Mweraba.